Okay, abantu bachagenda maso nokubanga babade bawakabebu za kwedi Kenzo eranga bamuwakanya. Tuli ku Rose Constructions yekola kubyo kuzimba 0788894 7795 banonyeko mukole kuntekateka zo kuzimba temulabe chidako. Nze wasumalo ngabulijo Edgar Wycliffe nkola na Isali abera kupanga chikwa chikwasaganya. Ndokutusa kembozi zoto tegedde zebawulideko zoto tegedde netuzigusa. Edikenzo yazula mwanyina gwe bayita ani fo bana nchinga of recent yali ambulako 23 years back down the road. Naye other theories came on board nga bagamba nti ate oba muganda wogama muganda olwaki tomutwalako mu DNA okakasota ati muganda wo obwekitegeera. Kenzo avudio na agamba abantu bade babukanya nga bagamba nti osanga bibi start wololo nga omanyi. Kenzo avudio na agamba nti nedda abagala nti wali mwanyina nze ku DNA Sigenda kikola Sigenda mutu alayo. Ensi nemubuuza lwaki n'abagamba nti ye bw'atunulamu obulungi n'emboozi ze baba ze banyumya ne muganda we okumala ekiseera ziraga nti ddala muganda we agamba nti alina n'enkovu gy'amanyi oba ebadde ku kabina oba ku kisambi yatugamba alina enkovu mwanyina gye yafuna yava ku kizimba bino obumonde ebimonde byafuna ku street yamuluma era Kenzo agamba nti ajjukirawo bulungi nnyawo ye yagitundula n'engalo ze. Owa chitegera, saga manjengovu ya jira vila kakasanti yoyo. Nye bigame banyumia, ne historical background, neje bata ambulidayo na emboze machinga. Katikenza agama, there is no need. Eyo kutuwala mwanyina, okumuke maimini muganda wono, okumuke weza DNA, akakasa muganda we. Eda kakasa botunule ifana nibi yaba habana. Wede gizifana cha Kenzo, echo yomura wikilifu sababu iteke yoku kunga vila bili wamu. Tunule ifana nibi yaba Kenzo, otunulira ekifaananyi ky'oyo omuwala muganda w'omuwala otunulira amaalu otunulire ne nani ne maya owa comparing ekisookasooka otunulira ennyindo ezo they are the same otunulire n'emimwa kati otunulire enkula y'ebifeesi byeruyeru biryamu obiraba nga bye bimu ebifeesi zaabwe zonna ze zimu just enjawulo eriwo nti ono omulaba musajja naye bana abakazi bwe batunulira senga ne bawalabe mu butufu they are the same people obo kitegero bulanga bibamu so bukuba kati Kenzo ya manyiji ya kulira so Kenzo can know better the story okusinga fena ba mwetolode era bagamba nti byanga bende biraga nti ono mwana muganda we for real laba muganda we ne mwako wadde omwala lia chusa amanya ekeza gawa muganda we cause bwe bamanyika tembozo entufu I think I will get Kenzo one day atunye mbele kumsonga zino angolo zikatiriza kuna enga. All in all, asobola okubanga afuna muganda we. That's good. Family yongedde okuwera. Katibole aina mande, I know yo, naye kenyini, ni abaana baba babiri so five bali nawo n'abalala betutamanyi be banaaleeta. Family yongedde okubanga ejjuliriza era temumuddamu kumuwakanya. Bw'agamba nti muganda we don't ask for more. Ate singa, katalo singa n'omwala yajja n'agamba nti muganda wa Kenzo n'amwegaana. Ate mwandyogedde ki? Omuntu bajanaga nti gundi andabiri yabo ate mugende mugeni. Kade wakiriza na tena tugene mbiye ni tukakase. Muka kasaji. Mwebani abaza na Kenzo wa wuze nye wuze mingi. So, mwaba Kenzo ya kakasati Muganda we. Leave that aside. Muganda we, Muganda period.